Buterevu. Wano wanyini sinema wetu ajigalira mokatundu kafe ya Kasemba yomuganda wange. Ya mugamba chi? Chogamba yegwe agendo kuntu wala kuchisawe chenyonyi. Pipi gila mo yung flight. Ogina kujango ngoba ganya. Onemese okulinye nyonyi ngende. Ay nako napanood ko. Gwe sige na kulimba katundu wako. Nalinka la yekomo kazi anyo na ya atenze. Tebya nyumire yeje bya gwera. To yourself if you still think now. Zingama nti bwobera ngo kyalowoza nti bawo. Louis ali kwagalanga bwayagala Dell. Zingama nti welimba. Oliyo mukazi yali nambi mweranga mwagala nyo ekigenze wala. Anyone here? Nagamba nti nze ntekeddwa okubeera omusanyufu n'okuba singa mwenna kuba laba nzinaatera okufa kitegeeza ntekeddwa okubeera omusanyufu akadde konna. Kituufu otekeddwa okubeera omusanyufu. Nze ngamba kisingako oyo omusajja n'omugira ddala mu birowoozo byo n'ofuna omusajja oyo anaakuwa essanyu mu kaseera ako ak'oluvannyuma. Kiba kibi omuntu okufa ng'oli bw'omu okusinga okufa ng'oli awo tolina gw'oli naye si byebimu. Neda sibi ebimu. Unagamba nti. Chogamba Louis. Taina kuonja gala. No. Jusko matatanda na tayo. Okay? Mwina muli bantu bakulu. Echige na maso na uochila bafuno omuntu alikuwa gala nga gwe woli mga gala. Woli gwe wesi bakundo oziro balaba. Bali masanyo gawe. Tumay unika iha. Ogude la wata ambula. Mama kwato muzindala gama nti. Banange. Bala naman akong... Esawe no. Sabi, sina che njagala kusaba echo. Oh. Echa nimo kutuo kiliza. Mwana ange njagala omanye ntinonze mkua gala nyokamala. Kita! Nimona abe langa. Tocha andaba konga siri wongenze. Mu Spain. Oh. Tocha huli ya kudubo ziri ange. Buli kanaku. Njagala o chijuki renga ntinonze mkua gala nyokamala. Kahit gano patay ko tayo sa isa isa. Nimona abe langa nkuli wala. Echi genze wala. Cheers! Ndoza tunywe mwa urecho banange. Oh, I love you na. Oh. Muwala iya nkwagala nyo kamala. Ito Louis. Ah, mkulu Louis. Oh. Kati gwaddako. Lisa, ikaw na mwag speech. Neda. Lisa, kati gwa ba yogera. Yasoka na kuseka. Kato matawa. Kusekera chi. Na kwa tuwa muzindalo. Chokana atamide. So. Kakati. Ah, tinatulong ako ng fiancé. Bawang, abadda mbuze nsungi nse sa mukasera kano. Ganito kasi yan. Kari, chili weji ti kwe gambi sa weno. Diba? Zerwe nchila wa anti. Diba? Pero ba? Kuguno mkolo kwa mazali buka siwe chili? Kaya na atendan ko. Kwe gama ninga nga ati enze, ata kujamu. Eh. Kwe gama, nazi nga chile miya. Iba na kakatawa yun. Teche unisecho ba nangi. No. Nti, emyaka jino jona jona kwe gama nzimba denga wonga chile miya. Mubula mwagwa bawa wange. Kwe gama ngandi wuko ingila mwagwa nwagwa hawe. Mbu ogwa ogwa adwa msufu. Ogwe chime mete nyo kamala eche genze wala. Sisufu siwe chiri. Munange iya unosonyi wuga. Nchimanyi nti oruwa lero, runakuruo, oruwa mazali wuga. Na ye, ze chinsu kirideko. Mwena muli bantu bakulu. Nema nyanti fe abantu bakulu. Bweruti. Bweruta mbuzamo bula mbuka fe. Nyagama tufude. Munange baby mwami. I love you. Nkwa gala nyo kamala. That's why I'm making up with you asshole. Kwe gamba. Onoso nyokula banga. Bwe taka zindalu. Ana byavu okwogera ebyo ekisiru siru. Nze nkimanyi nti nno. Yadde nga wanneesibako. Tonjagala. Yadde ng'obeera nange tonjagala. Kwe gamba nze ndiwo nga namba bbiri aliwo okukyankalanya omukwano gwammwe. Kankuleke! Ni mukazi wo mugende mwagalane. Ate munange Dell, njagala nkwebaze. Wansonga ye gwe wanjigiriza okubeera omuntu omuvumu. Nayomba mwawo n'atambula n'agenda. Ekisinze okumuggyako waya kwe kulabanga. Bali bamugambye nti omusajja gwe weesibako tayinza kwagalanga bwayagala mukazi we, maama w'omwana we.
Olinga agenze nono yazi akabalansi. Wedi alimu kwe katankila mwenge. Gwagu nywede. Bamujja yo nga tachategeera. Mukwate mpola munnange. Yaziri seda. Kateka awo. Munnange wiraba. Tata nawe. Jangu. Nedangenda. Mama nawe yitawo. Chichi. Mama. Mundeke. Chichi anti. Mundeke mba nyonyole. Nikaba kuba wubuso. Nakasanyufu nyo kamale chigenze wala. Hey, I don't ever. Wanange sama nyanti. Bili bila webiti. Best birthday ever. Gano gema sali waganga gisanyu. Genso so kuja guzanga tulifena. Love you. Mbaka mbagala nyo kamala. Kali na fetu kwa gala nyo kamala. Musigali na hangi tata tugeza kuno ugenda. Musigala wanu. Tuwele fena kuchitanda chichi mpo zine mama. Maalimu parimbao. Kalibafa yunga kama zio kwe baka. Neguwa nja gala. Eh? Ngayo ndo. Pwede na ba? Pwede natin. Namu gama andi kanuke. Kasira kafe. Nja galo ngamba mazimu wacha. Nja gala. Leka. Tobita andi kanti. Luwi na asembila. Nze chie nkubuzi za chibate changu nyo kamara. O cha nja gala. Gusto mmalama. O inde. Chechoka. Nze chie nja gala okumanya. Ye obanida. La shinkala. Gwota midde. Ogo mwenge, gwe kukogezebio. Andame nang nasira para dito. Gwe sigena kulima, zinu mwola mwange. Chulite na. Gulichimu chiri yao nagalali. Nelu wachi nsubiza fe. Mangisama. Tetwe wayo, netuzitereza. Wachi situda mwkwata gana. Gusto, gusto katang mahalin. Zenja galang kuwa mwkwano gwabulikala. Mwmahal dito sa puso. Njagala nkwagala ebyaddala. Manya nti nze omukwano gwennyina gugoweka. Ngamba ensonga lwaki situyinza kuddamu kubeera ffenna. Kiki ekyo ekigaana ki ekikugira okuddamu okubeera nange. Newankubadde ggwe onjagala nnyo kamala ekigenze wala. Ogwo omukwano gwolina gye ndi. Walimu gumpa mbisele vikade. Kalibako ni guguo mulala. Zinga machisi ingako. Nuguo yu aguguani de. Omanyi? Makoto. Karma kita. Kwe gamene ringa ngeen tuko ya fe. Karma natin ang isa't isa. Yee. Fena tulimu kubona abono roku wanga. Okusara huo kwa fe. Kwe tukako la mbisele vikade. Sabatayin mo si Iya, ha? Kakasang sinumuan ang Iya, o ginamula video ako sige na kubira. Make sure na magagawa niya lahat ng bagay na ikakas. Ato mulung amyanga. It will help her grow. E chibachiganyi mo bulamo gwe. Njagala kulinga muntu mkuru ategera. Ipigilin ba ito umalis? Njagala kulinga galali. Ipapapigil ka. Nja mga galumuana u. Niguli njagala. Pinatripahirapan, please. Lika kung kalubili jambira na awi. Kala mo ba ikaw lang nihirapan? Guloza ang tinzembira, tinkalubilila. Let me go. Nangi hinta. Nta nini niya andika. Ngama tino njagala. Necho chigwe. Batu njagala chingami necho chigwe. Nuchaga nyokumpe chokudibuwa mchi njagala okumanya. Tiparin ako. Kali, encha singo budibu na achanga achari wanukumpi na hawe. Inapakwala. Kitegeza anti nze sinaba kukuta. Encha ya gara kuwela na hawe. Ana. Ila kansubile enti. Kansubile enti. Encha kumachia. Jibu na wila bukerede. Wa jibu na kerela. Bubu na achanga wendi kumabaligo. Ogena kunzi kiliza. Mkwagali. Na weronja gali nganzi wena wila nsazewo kuwagala. Mungeri yomukwano gwechi memete.
love is a risk. Bali batufu ekintu kibayita omukwano si kintu kyangu nnyo kamala. Resta masaktan ka. Kugamu omukwano kuba kwewaayo. Mawawal. Wosubira okulumizibwa. Ko. Wansonga buli kimu kyobadde olotako bulosi kiba kyangu nnyo kusaana omukaseera buseera ng'omwagalwa wakwabulidde. Gwo mukwano kuba kwewaayo. Be a beautiful risk. Obudde bwagenda okukya bwe buti ate ng'olowooza omwami waali. Yamugambye nti singa obudde bunakyanga wendi awo ng'omanya nze sijja kwabulira. Yakedde kumakya kufumba kyankya. Munnange mukyala makya malungi. Wangi. Nze sigenda kuta. Nagamba nti lwaki omuntu tewewaayo n'odda muno yagala omuntu gwo. Singa abeera akomyewo gy'oli. Yakayise ayigatiyo kayite nkulina. Yasanyuka nnyo kamala sibu kulaba ng'omwami akyaliwo. Nagamba nti ffenna bali batusuubizaako bannaffe bwe twasomanga. Nagamba nti munempala ku peeniyo enkyanja gikuddiza. Mulimu gye tukolera oli n'akwewolako ssente naye n'atazizza ng'akusuubiza ozikomyawo. Bannabyabufuzi batusuubiza eggulu n'ensi wabula nga baagala kuyitawo. Oba kusse embuto zaabwe. Ng'oggyeeko n'ekyo bakomawo ne tuddemu ne tubalonda lwa nsonga ffenna tusigala tuli bantu. Kali yakutambuza n'akuzzaayoko emabega emyaka 18 emabega. Twali mu katundu akamanyiddwa nga Zambonga baagala kulaga omukwano gw'abantu wajje gwatandikira. Jjukira nti omukyala ono Del yali mukazi musawo kuva dda. Bagamba nti myaka 18 olunaku lwakya lumu ngali mu kalwaliro gye yakoleranga waliwo omusajja eyajja. Yali musajja munnamagye ngali myaka gya kivubuka. Wabula ssebo yamutunuliranga nga tamuggyako maaso. Kyakumubuuza nti weetegereza nkovu ze nnafunye mu lutalo oba otunulidde lwa nsongo neegombye. Apareo. Oba byonna. Ni yesika muko mukazi watu. Esimu yavuga. Evudde munda. Ah, yes mom. Wanji nyabo. Nkali njitegedde. Paso kana dao. Bagambye gena munda. Wodi yaitawo. Kyavage na munde wali omusawo omukulu. Pa, kupuka. Eyali nanyi dwalire eryo delo gye yakoleranga mu bisere bikadde. Kyokka ate nga wayise akaseera Delo ssebo okusinziira ku bulungi bwa Kabaka amazima gali nti yali amwegombye. Yasigala amaaso gali eno munda rodi gyayingidde. Ssebo teyakomaawo. Yajja asobereza mpola mpola n'akubayo akuuso. Nakadaanas to ng trauma. Katulad na lang ng... Bwe yebuzabuza? Death of a loved one. Yari yeegombye omusajja ono munnamagye. Kadalasan ang nagiging reaction nito nagiging distant or binablock yung emotion kasi takot masaktan ulit eh. Imagine munnange n'embeera oluusi emanyi okugyawo. Magdadrive na yan na sabay nakaapa. Ng'omuntu ofiiriddwako omuntu wala banno. Yakoona kaveso ne kaatika n'akuba enduulu. Mu kutya okw'amaanyi yadduka ayingira munda gy'abadde alingiza. Bani munansonyiwa mbadde saagala kwongera ate kukulumya. Tungama nti nno wedde olumika mboozi yaffe ng'otuwuliriza bye twogera. Nda ku mmeeza yo mangu yanguwa. Bino by'okoze tebijja myaka gyo. Anti kale. Eyennyabo. Era abadde alubidde Kabaka. Munnange ononsonyiwa tugende maaso n'emboozi yaffe. Yalodi yasanyuka. Ye Louis mu biseera bikadde. Waita akaseera munda yavugayo. Nakabawas ka sa pain ko.
Munangi gwe akendezeza obulumi bwange gwe mbadde mpulira. Talaga. Munango n'osonyiwa. Ani yon? Nayo gambye ki? Mukasegerina ndo. Wali eri ngoyingidde munda. Ngova kwasa kaveso agamye nti nno. Nkusonyi okuba ate onyongedde bulumi ku bulumi. Bawasika. Zingamba nti. Okendezeza obulumi mbadde nyina. Walang kung gaano kasarap sa akin makakita ng isang taong nakamiti. Namugamba ndiko tumanyi sanyo lye mpuliranga ndabyo omukyala amwenyeza maaso gange. Kaya salamat. Munangi era njagala nkwebaze. Louis nga pala. Nze Louis. Ate gwe? Del. Nze Del. Del ng merienda ka na ba? Del, uhalide ku byokulya leero. Sabayan. Jangu tulie. Busog pa ako. Anze sirimu yala. Enjoka nezimugulumba. Zitegeza njala. Nguulide. Sinisabi. Ogambo olimu kufuchokate, olubuto luka aba njala. Yomo. Sigenda kuta, jangu tulienga tulifena. Kiri zandi oke nkute. Louis. Louis. Oh. Kiri za tulie, eche gulonga tulifena. Kiri za. Kato kiri za. Iye. Ayagala chukati nga tuko kiriza. Togeza kuno chimenyawo. Yamulinda nanyuka. Favorite. Namu kawungeza akoro. Yamweti kampaka iruda mu hotel yakamu. Yara gusto sa babae. Naliyo kava biri mili muganda wange. Marami. Njagala nya bachala abamanyo kulyanga tebeli salisa. Wanji njitegeza. Ibaka. Munange Del omanyichi. Ayoko naman. Woli wanja ulo. Adela. Nekantu kile kunsonga, sige na kula ndaganyo. Alam ko. Ndi mojasi, mwufunze. Kaya sasabi. Buno wala mwumpi. Elanja gala chinonchogele kati. Gusto kita. Zengkwe gombi, ilan kwa agade. Gusto kitang makita uli. Njagala kudamu kula ba. Gusto kitang mas makilala pa. Ilan njagala kuongela kumanya. Gusto kita. Nkwa agade. Antanong, Del. Kakati, echebuzi bwa gwenyabo Del. Bako. Na uonja gala. Mbilis naman. Nigundi, nsonga zikwate mpola nawe. Bagal pag gusto. Gwe, omuntu ngo mwagadde kiba kyangu nnyo. Ye oba nedda. Ulit ko. Gusto mo ba ako? Kazi limu ilang kubuze. Onja gala o ba tonja gala? Gusto. Iye. Ano? Ogambye ki? Ulit lang medyo. Chokere mpulite bulungi. Tenga ko eh. Oh. Iye. Yeah. Ting lakas pa. What? Yogera nyo. Gusto kita. Oh. Iye, yeah, nkwagala. Huwag mo pagsigawan dito. Oh, narinig nyo ah. Gusto daw niya. Mumulid. Ono makasa ang jagala. Achoget na mumulida. Tageza ko na achime niya wo. Del? Del? Munangi nangi nkwagala nnyo kamala. Budde bwatambula. Tudda mbiseera bya kakati. Agenze va bwati mu tulo. Mu kusooka so senaatya nga lowooza nti oba osanga omwami yagenze. Kumbe omwami ugaali. Morning. Amachia maruji munangi wasuze otya. Nagambye sigenda kuddamu kwabulira. Yaddamu najjukira mu biseera bikadde. Nga wese n'emyezi egyali giwera. Naisip ko lang kasi. Gwe mukwano ogwabwe gwagenda kukula mpola. Lumu amugamba kati myezi giri mukaga egyakayitawo okuva. Mm-hmm. Gwe gwankuba n'ensalawo nkwagale. 6 months ago. Yee. Emyezi mukaga egyesanyu. Mm-hmm. Yung 6 months. Tujongeremu n'ebirungo nno. Oya uve ku mukaga tudde ku myezi munana sina kindi omwaka 80 myaka mukaga munana oba atano mpaka nga tuli fena oh mpaka hii atani agana pagnahanap mo na yung tao nagama nti omuntu bofuna omuntu eh yogobera wegombye then haba mugambiranga wongo budde buchaiti no mwakala ngo muganda bwagama nti totanja no linza gulo sanga gwingo. Ay, ay, kita magpakas. Yang kamu geli yung masa, winafuna ko kasente. Fran. Hindi ako tuwala mo hotel, yebeyi. Yung tayong dalawa lang? Kasera, kung yakbang funye sente.
ang handa natin. Wote di bajigale wu ebenga yafe febabili. Awero nga, utamona. Malite mele jyo singo kwa galo kulia, yako kensike. Akla, prost. Mwenye wotyo, mkwe ebimulinga bingi bino ebyaloze biwunyaka wowo. Yoketa nang mabla. Basika kayima nga kamukwano. Yon sakalak. Mkusabe, tuzine, umubali nga tulife na. Tapos, ha. Basika tigaka dansi, njafika mila wansi masogo, mkusabe obofumbo. Katyo ino kukiriza. Tas magkakaanak tayo. Bonakiriza. Nekuwase, tuzala abana nga banji. Alang. Njagala babiri, omuwala mpozi no mulenzi. Oh. Babiri wakanti iye. Ente para isang... Njagala makumi abiri ye nkambi ya maje namba. Aminuni. Abiri banji likanawe. Oh. Nze tuonka diya nga nchari mtu. Army. Kalenze, njagala abiri ye nkambi ya maje. Isa. Ujabela fena mnyumba. En pero... Niweta abiri ya beyi nga sika lina. Okay, benzo yo. Kasuna abiri nga mpozi na abana bafinga nange wendi. Okiriza, tenzi kiriza. Nako. Kati yao nzi nesu nzi nada. Simu nyavuka mkasele ako. Awagseyo. Yari ya mwami Louis. Baku bidene simu. Olaen. Simu si nkulu. Niko check mo baka emerge. Wati hanga nkulu haruwe chizibwe chikuweta agiso genda yungo bude buchi alimaje. Ah. Ya nyakubidono. Ah, ay simu toji. Mahal. Zinkuwa gala nyo kamala. Yageze ako buza buza mkasele ake simu ngevuga. Mahalikita. Munangi nangi ilan kuwa gala nyo kamala. Nina kita papakawala. Nanga sigenda kuta siri kuwabulira kigambo kye kimu kya mugambye leero encha ya leero nebino byali bya demia ka 18 mabega papa wale edamu na kimugamba sigenda kuleka kumpita myaganya jengalo yesana ewo munere na umpa wale kadanga alesa munangi nange nyamba tondekanga wo. Did I hear it right? Simply de. Is mama? Chituf, amatute kanimbi. Mama, tocha agenze. Isi pambanya. Acha achiro woza ako. Huy, kila nga ba ulit? Nina kubyocha, mama mbyocho lyoke. Neda. Ulang, ito naman. Badde nsaka sinza kubyocha bi passport bio. Self. Mama njaka la wesa yoku, mnundi guno. Support. Siru hakubanga, nti passport, njaku mama zoku zocha. Sure. Sara wosi gali kurwange. Please stay, Mama. Mama nyamba sigala. Stay with us. Sigala nafwe. Mahal kita, Del. Del, unkuwa gala nyoka mala. Baho. Gonja gala. Nega mkanuka. Mahal mo baho. Gonja gala. Ma? Mama. Kale nze kanya nukule kururgo. Amo gama zenya nukule kururgo. Mahal. Mkwa gala nyo nange. Ay marinig, pakilas nga. Tetuku ulide yogera nyo. Mahal na ma. Kwa gala nyo nange. Lasa lang, lasa lang. Ogusemba yomulundi. Alis. Sicha agenzi rwansunga, mkwa gala nyo kamala. Mahal na mahal kita. Yun! Yari sanyo jerele. Mukasira ako. Amazona akiriza maso gamu wala we. Remember this, Louis? Ene mpeta njijukira. Louis gocha njijukira. Dream when I proposed to you 3 years. Ye mpeta jena kuwa nga nkusaba obufumbu. Myaka esatu ejaka yitawo. Months, pero... Si ya bei teliko diamonds. Just in any truth. Na yati ya muwendo ensingira juwali. Gwe mfuno kuva mwabo abante kamu sente. Ba sponsors bange. Yajja kubira omwami. Olita kuwata alimasanyuge. Nenga nagama anti company ya Pula Travel Agency abasangi wechisasi Bokoto Road. Bacha agena masu noku wandika abana abobu wala wamuna abobu lenzi. Abami mpozi na bachara. Bagama anti bagena kutu usaku emirimu jonejabu abasuma nejabu abatasuma. Iranga isiziri nyezi itagaba kuzi okuli Dubai, Taki, Abu Dhabi wamune kata. Nsiziri nya. Isawi nizita gaba kozi. Why long, Sir Jay? Atinga manyanti bagena kutuwa lida welele. Musize gambi. Dubai, Abu Dhabi, Turkey, wamune kata. Bagami ya jinawe yeta kufuna passport. Oba visa ya tikiti jangu. Ye guanga liyona. Bagena kujikufunida.
But seriously, I'm happy. Oba kagubaita kama passport, oba visa, oba bagina chikufunira. Atinga, omwendo gwa kutesa. Kuba kusimu 0701 munana musanvu abiri munya 15 0701 munana musanvu abiri munya 15 oba 0707 abiri mutano asatu abiri mwemu complete family kame nkugamye nti bagamye nawe agalo funa passport oba visa Ye gwanga lyonna jangu bagenda kujikufunira. Wedding condition of bago. Echo si kizibu gye bali. Really is a change man. Genda bugenzi. Bakwasaganye. Togenda kwejusa. Mama agamba nti nejusa. Era nga sitebenkedde. Simanyi bakikoze kigenda kunnyamba. Luyandi banga tanjagala bya ddala. Hello, it's a beautiful day. Wanji. Nakaya ng unboxing video for our makeup collection. Fagamba, odukubili ka video katuweleze. Tekatuka hanga. Bosi nonga mnyivu. Do it, is it? Kali kali kanka weleze. Amangu dalu kuvakati. I'm sorry. Yaje agende ku mutimbagano gwa YouTube akola katambi kabaleke betaga. Bebamusamu sente jukira. Ne okusinzira kunako ja hawulire saa weno. Buli kyakola akikola akaba mukazi watu. Hello guys. Risa, not beautiful day. Bale muli mutya lero siri musanyufu yadde. This latest makeup collection from Pretty and Pink. Ati bichamu nyo kamala. Ikap na lang talaga ang nakakapagpabawas sa lungkot. Tacha alioli. Dahil sa mga... Eji sinzo kumunyiza kwe kulaba anga. Wanuwaba di ku Facebook afunye ka notes wa ka message. Nga kala ganti mungalawa. Wadelo akatade ku Facebook unga musanyu fuilanga agambi insinti. Mama banange siwa kudamu genda musipeine. Kati habacha aliawo. Ememi ya musindu ukirida. Kwe kuduke misinde. Papi, everything is falling to place. Munangi ndi musanyufu nyo kamala. Buli kimu kigenda kiddamu nteeko mpola mpola. Mama wange takyagenze. Mu Spain. Ate nga ne taata yandibanga. Agenda kuddamu okuddingana ne mama. Na. Gwe. Bino biki byenda ba? Tinang sa subscribe. Bafanizi bange. Wag kang magko-comment ng kanto sa mga girls. Tobikirizanga bino okuva eri abawala abo. Mbuna ate bakwagala. Bia muzanyo bisimule mu bisimudem bikusilosa okana mchele nino mwalo mulunji lwakubate yenyiza nyiza ayino obujja no buteta agisa ko aline ko oh no denilit mo na ba okasimudem mu aka message hello Dix ko sa pelo siya sige po Hoy, munange nyamaso okenjogere mukono mwana wange. Hey. Bera bulungi nti kale. What's up? Tata chechiriwo. Arang serious tokto ah. Butufu labike mboze kulesege na kubera nkulu. Hey, I need your blessing. Eh, yeah. Ne munange njagala gwe osoke. Onzikirize. Oh my gosh. Katonda wange. Gusto kong pakasalan ng mama mo. Namagama nti mama mo munange njagala muwase. Nenga mukusokera ddala. Njagala gwe osoke omunzikirize. Onzikiriza muwase. Oba. Iya munange nkwagala nnyo kamala. Ne mama mo mwagala nnyo kamala. Maraming beses ko na rin siya nasaktan. Manya nti mama mo namulumya okumala enfuna n'enfunda ezaali ziwera era nga njagala kwegamba njitereezeemukko mu kaseera kano. Onzikiriza make up for all those years mwase kubanga njagala mbere na yempaka nga ndi nawe I love mom omuto yasanyuka oh kati okabira kimuwala oh yeah kati ategwa akabye ndi musanyufu munnange papa tata you don't know how much I prayed for this gotomanyi banga lyembadde mazenga nsabirira okulabanga gwe ne mama muddingana
munangi we bale nnyo okunjagaliza mama wo wabula nagamba nti company ya Alutz Productions baina sinema gibagenda okutongoza au ku National Theatre sinema eyo emanyiddwa nga Arwakinze bagamye nti gwe abasooka okumanya era nga bagambye nti egena kubira ngetongoze bwange nakuze omwezi 11 omwezi guno ogwokusatu okuyingira batandikidde ku mitwalo ebiri ordinary VIP emitwalo etano emeza ya mitwalo atano red carpet kakaddekamu era nga bagambye nti mu sinema eyo mulimu abazanya bamanya okuli Yasin Lubowa Zamunyo Muhammad Wile Mokabya Farida Ndaus Edwin Lotaya n'abazanyi abalala nkuyanja ate nga bagambye nti naawe munnakatemba omanyi okuyimba omanyi okuzanya firimu oli muzinyi jangu emiryango gikyali miggule kuba ku 0706 58 0 7 obukinge tikiti obagwe eyetaaga okufuna ekifo mu kampani eno okubeera ng'omuzannyi waayo 0706 58 15 07 oba 0708 15 07 bekwate muganda wange togenda kwejjusa munnangi ono nga ajja mu bbala nga lyoka agwe katankira ate nga bamugamba nti ayina ekirwadde ekya kkookolo ekigenda okumutta obutasukka myaka ebiri okuva kati omwenge yagunywa nga mungi n'atuuka ekiseera n'obwongo ne gwetabula kwe kujja atambula agende awo wennyini teyasimatukawo ndabika nange wano wendi sigenda simatukawo olw'obudde